Ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala ekya NDA kikoze ekikwekweto mu kiro ekikesezza olunaku lwaleero mu bitundu by'e Kawempe ne Bwaise ne kiggala obulwaliro obusoba mu 50 oluvannyuma lw'okubusanga nga tebulina bisaanyizo. Era tusobodde okubanga tujjamu abo abatalina bisaanyizo bakkiriza kutunda eddagala. Eddagala lisangiddwa nga lyayitako liwambiddwa nga waliwo n'omusawo atemira mu gy'obukulu 7 akwatiddwa oluvannyuma lw'okusangibwa nga alina eddagala erireeta ebisa by'abakyala ebyokuzaala eryayitako ennaku. I want the lead to be marked like that. Then you label your pill of the expiry dates. Sometimes you see, I put there a cross, but they are not. Wait, I'm asking. You see this? You see this bottle? Ono asangiddwa n'ebibookisi ebikalu ebiwerako byabadde alimbirako abalwadde nti mu ddwaliro mulimu eddagala. Bakira yeegayirira abadde bakola ekikwekweto ng'agamba nti eddagala lyasangiddwa nayo yalimirira kubanga naye kennyini alina endwadde ezimutawaanya. Since I opened and I was checking myself to start afresh. Yes. Please take that. Only that. What is your name, Musawo? What is your name? Waliwo omusawo abadde agezaako okudduka poliisi n'emukwata bw'atyo n'atandika okubeegerera bamusonyiwe. Atukutte bulungi mukwano wali akutteko. Mu kalwaliro ke namumusangiddwa nga mujama nga konna kajjudde aganya. I can speak English. Oluvannyuma afulumye wabweru ne yeetondedde abatuuze olw'obujama obuli mu ddwaliro lye. Abalwadde bange mbeetondera mbadde mukyafu mu kliniki yange naye lwa mbeera. Ku kalwaliro akalala Nansi olulengedde aba NDA ne yeekweka wansi w'ekitanda era abadde bagezaako okumuggyayo n'atandika okukaaba ng'ono naye eddagala lyonna lyasangiddwa nalyo litwaliddwa. Musawo yeekwese. Musawo jangu. Musawo nga siri. Gasire musawo. Anti jangu. Akuliddemu ekikwekweto kino Nassambazira agambye nti abasawo abakwatiddwa bagenda kutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe bw'atyo n'alabula n'abantu bwe baba bagenda mu bukirinika. Twakubiriza mbe nga mugenda ku maduuka agalina licenses zigabiddwa National Drug Authority. Obedi Lutale yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.